obutakanya buno bwabalukawo ku lwomukaga Joseph Mugiru aliko obulimu omutuzi omutebi zooni mundeeba bwe yatwala Robert Ssewaka kubayita omusiguzi ng'agamba ntalina nsonga emubeeza n'abaana be mukyala ebiyano baana bo ngati kitaabwe abaagala kuba nga yawulidde nti nyaabwe yagenze kuba kyeyo kazi mbadde nga mpuliziganya naye nga muwa n'obuyambi bw'abaana naye kati nagenze okuwulira oluvannyuma nti omukazi yagenze bweru abaana bange n'abalekera omusiguze Musibuze musaba abaana abalemedde. Bane ensonga zaabwe zali mu ofiisi ya maka ku poliisi e Katwe nga baatukana okugenda mu ofiisi ewala okunoonyeza ku zibe emisango ng'ayagala poliisi gy'abane ku musiguze e bamukoze kitaasoboka. Ssewaka omusiguze yaddeyo n'abaana ne bamulagira okumawo nabo. Leero Mugiru yasosa okutuuka ku poliisi n'amutegeeza nga poliisi betalina buyinza bw'omuwa abaana ne babawa ebbaluwa ne balala ku divisioni Lubaga ewavunaanyizibwa ku nsonga z'abaana ng'ono y'alina obuyinza obusalawo alina okubeera n'abaana. Mugiru yeewuunyiza Ssewaka omusiguze okwesiba ku baana abatali babe ekisinga okumuno be baana be okubasusa mu loogi atayinza kukkiriza. Abaana abadde abakuumira mu ndeeba standard guest house mu loogi kojaba na Ssenyi Rubali ategeeza nti bwe bamanyi Mugiru yazaala abaana bano kyatukubye naffe wala nnyo otugamba nti bali wa musiguze ate musiguze n'abalemera. Ssewaka abadde bali makamera Bukedde TV ategeeza nti mukyala we yali yagenda yamugamba tabaako muntu yenna gw'abaana okujja kuŋŋamaze okumuwa olukusa. Ebyo nga biri tumiya Ruhigambwa addisiddwayo mu kkomera oluvannyuma olw'okulemera okuteeba akakaluka kkooti eweesa abakenuzi ekkulu masiko omulamuzi Margaret Awomwogole ono avunaanibwa okukusa omuvubuka Brian Ali Naitwe Buyindi n'aggyibwamu ensigo yaliwo omugenzi John Rugambi yali bba. Ruhigambwa alemeddwa okumatiza omulamuzi olw'ensonga nti abamwebirira baleese baali tebalina bisaanyizo yali Naitwe akyafuna obubaka omutiisatiisa aggyeyo omusango mu kkooti ng'ate akyalina obulumi bungi. Bansanga ne mu kkooti jjajja akafuluma bantiisizamu ebifaanyisi ekyagirina saawa zino ndi mu mbeera mbi nnyonnyonnyo nga mawulimu attiga bantiisa ndumizibwa sifuka bulungi